Bionabe na wadeyeka yukira Chinonje mchara mchara Tani nina chanza kusalila umbo na mungu Siwe chidi Mchitege hila Nene ya tewe mpuri langa Kandule dobozi au Mwawe sigwe mbambu kujamu Kwa chetu waga lukumanya Bukutuwa ukakotu kame tuwe wano Kwa mtabani wange Kwa na mozimbi Hicho chigwe simple as that Siwe chidi Wechidi ya ukulaba wa mmoja kulaba wa katukumikiriza mamu tabani aje na yeo na umuchara na yeo bulamu wange toina wogama ntino luache abye ingizamu ati ensonga ino kuzima nyana ye chitufu ati ngeleja abye ingira muati na yeo yela likiriza tosobola kuingira munsonga umami wa inabia yogira tobi manyiko obyambalira tobi tegera na wato tegere kika ngo mtu mama Awachara tu ino ba muino bana impisa sometimes. Sikuwa kwa soso kuwasa. Awadde na abe inja uro siwe chidi. Sawa mwami segawa. Lekatumalize nsonga zinu. Toyombe na mumakaga angu. Sile mkuyomba. Lina mutabani ya balo. Adi mbubela hone muloza. Tumwe kama kawa soboro kuyomba. Nifutuba nimi mweji yomba. Kati mwami kankubuzi. Olina mutabani waje. Mugende wajoraga. Mbunida mutaba na jomu tuwale mulageta kadiri na mugulida. Katino toina jolaga. Toina jolaga. Ene nyumba togena jifulmato tambulo. Ogena tambuli na mutaba niwo. Ogena mulageta kadiri. Toina jolaga. Nzi kula ididanzala. Mchari. Tompisa mumaso. Siku isamu maso. Soka tugende mpola mpola. Uyobona kuhake la kumachano zala. Akusitu zanu makagu. Tuandimulazene Toina jolaga no. Wesiba kwenye ogenda zisi jamu. Ogenda zisi jamu. Nenga toina jolaga. Mwa. Engatozi iye mwamazi. Kati zizo yambala. Engatozi iye mwamazi. Zizo yambala. Yambala zizo. Ayata wandikoze chino. Ancho ya kala kena mtabani wakutambuza. Takuba ze mnakabu. Ntuko kumagwe ya kena kumachano mzala. Ntiatenda ya kusitu ze wana ogeno mulambu ze kudiruchi. Zizo. Kwata. Yambala. Tambulo gede. Mwami sega. Evi ntuo vilabi yengawe vizuzi. Ize wanewa siza wabanga tomani gonera bide mpozi ngo ya gala kujukiza kujukiza njiru wabato ntegera na yenga toyo mwana wana takutambuza mwami senga webindu vino katipifuse bizibu tulindeo mwana Jackson ya soka ingile wano soke tulabe chukula hiku ugomuze guinanga mwami nawe sidika zine songa tezi kwa tako Uwanga bakulese. Bakulese obori chilele. Si chichi. Na ye. Tochima yinti ona ine bitu ya mutabaniwe. Mutabaniwe. Choga mbono ya ino kustukida mutabaniwe. Ati. Ensonge bade simple. Nina wetatu nsobiti. Kato mkaza ya mazini. Na bade na yamba deda. Nindi lila wanuruna kutuwaru lala gana. Nganjala kenda kubala gabi intu. Kakati yengato zizi no ziri duwa mwa mazizi. Kati ugenda kola uji. Umukazi bwo cyo bwogonda masoge. Owayo no mucyara wange. Hatu waba mucyara wo. Cyo gabuli ayi no mucyara ye isabwato. Nenya buro cyo inampisa. Toma mucyara ade mucyara mugende mpono no mucyara wange. Zinensonga za family. Ayo kujya wani. Omwana obwana go yakera ku machane yezalira. Taina muambalira ngo yeze zinyirizi tukula nti ata mutwara mulambuza taka. Chonedda. Omwana waba ulira nti ayagala takali yesotinge ngo omwana akitegere nti oyo kitawe nange ndi mama we sosi gende eri mba neighbor bagamba basi tulati mujye munyambeko ojo muyambeko agenda kwata bba wanga musibe agenda kolachi omwana yali aganye ko kuyita mama Ne tachigana ngako. Mwami seka walaba omwana twamuyita kujja ku mikolo nga agenda kwanjulwa. Sebo tobikirira kibaddawo. Ekibaddawo nacho si kirungi. Soka. Si kirungi naye mwami seka nga tunatenda abaniwo. Oli mu maka gange. Nchimanyi. Ensonga zigene mpola. Kitufu. Kati nyabo. Mhm. Nenda kweta ku bawe sawa nga bi.
okolechi na ye kubaka tinzo okwechanga nokwekalakasa sija bisobwa anti okolechi ta ta appointment jito abadde ko wajitegedde kubanga tava anonga simase kukiriza atatu ya gwamusalirawo zamusalirawo tukuge noba aye ngato zizino ziridwa mama oyina peye atambaza bigere oyina peye mu Newa wa taina peye mutaina jala ganga simaze kukiriza amapesa guna guna ndo mchala aganyi esadi muzazo nabaze kuta amapesa baga kutu bino ba mapanze bipange enti tuje mwechange mwekarakase sipange sipange wandi esotize ne mkwano go akubide simu kati kwene nsongo bedoji manyiko gwaji era badenji manyiko bawange yali ajinga bako na yena esirika ngo mtu te yakugamba ndi sente omwana oli yali azimuweleza nga za kuzimba nyomba Chidufu ya weleza anga senti. Na yengo kuweleza senti ya zi weleza anga. Kati mama, mbisa zo weleseza, siza abuntu, ila tezili yu. Sebo wango boto obeane mchala unkusaside. Teka teka, obo kende na mbigero wamo chi, tumalilize nesu wana chuchi. Taina jara. Andi katikamba bao. Taina jara. Taina jara. Obana woya wala kustukiremu, njia kustukiremu, taina jara ga. Go to city sense. Twina chuswa tisa. Ndi mupi na ese bonze kuwaviramu. Kuwaviramu. Tata. Wamesaga omuchala aganyi. Ensonge zangi. Nzise omuchala ne tuzogera ko. Omuchala akwisa bwatu aganyo kukiriza. Zo mtu wachi amanyira bawange chikwachagana ne bawange. Tumumanyide tutya. Echo chong muwaviramu. Tumumanyide tutya. Ensonge eri simple. Twaba ononga tukanyiza. Sebo, ani ya tuwa luna kwa tuino kugendela. Nzaka njini nze narinduwa wate. Katilwa chono mkazi yefule chitagasa wane. Wabanga ya luma wakatino na inano tisala. Wemba sikiri zanti ya gende. Tagenda genda. Sebo, tugenda genda wate tugenda genda. Ebi ndubichu usemu mwame segawa. Ebi ndubichu usemu. Chila bikate tucha agenzi. Kudiru chi. Oli mkuza njina mubitu vya mwana wo. Omutaba ni bintu ajapita ba aguminkirizemu abere mguminkiriza. Omuchara gota ina mbana. Kati yomo. Kati asebo leka kubuze. Ogami alimukuzanyira bintu bya mutabani we. Kati omwana ye wanatuka agenda kola wochi. Bila bintu sibya kulana sibya kuyomba. Yo mwana agenda kola wochi. Ngai atasobode kujja kweso tingana tata we. Ye agenda kola wochi. Atena ye mulinze. Mulinze. Atuke. Mamesaga katulindemu tulabo mutabani ngaze siba mapesa iba katulinde ebituusa we no bidabye abapesa gakutudwa engato ziliddwa mu amazi bya mapesa to binonoza wajiride kirato nonoza bya mapesa ne mwami jimus kadi kino kyo wasiga mu kazi mazi mungato omuchala ensonga za wano yazi salawu zisinga salawu kati henga totoke na jamu Toina na mani kakama mkazi kuwe tiranga tuondala. Anti wanasala wanti ya wana kilizanti ya agenda. Nga zimuletila. Westa sala osi jia zimuletila. Kati nunu sala osi. Katu kumi nkilize mtu lindo mutaba ni atu ike. Atu mutaba ni atu. Mutaba ni maincha ya gari. Nze chenzize kweti kagwe kugenda. Wana wana yetu sika no mutaba ni. Otulage tetwetege doko laba siwe chiri mwami saka akatulinde mu okubye simu no mudaba nina akugamba jjawa ajja amulindide ajja naenza simu era mwasanza nange netegese sere ku mativu nengele omuchalo no je isizamu ebintu kuja bida oyola sese mama musimu fugwe mpisa mu maso gomu musimu fugwe mpisa kati sicho okoze maso engato zo musajjo zikoze echi wembazi ye mwamazi odefa wangi Seba ni afuga gana amaka? Ya maka zaga afuga na ye. Ebintu ya bisinga mbise wa mchala wangu. Obisa yunga mwekola we mtie ebintu ya bitakasa. Asali na umu bintu ya bimu. Katilu wachi ya ganye nubelebele yo kwa mbali mwe. Nga sinabakuni. Ya zaba te rasonga nabate sinabatege ila jaraga. Katoteke de jaraga ketugina kula uwe. Ati ya ngato zizo nzi ye mwamazi. Katilu gamba inagende na munga tuteka teka. Ati ya nabanga zina umu chisengira kagenda ziku watako. Kasikiriza. Tuna agenda tumugenda. Katulinde muko mutabani amalo kujja mu amesegawa. Sawa, oli mtu mukuru no mchalo mzaa. Salao.
wasazi wanokuma lida bisee anzala choka masimani bazala anzala choka masimani chitanga anzala bwemba mwoke doyogela kumuchara chitanga anzala mumani sebo waze wado kumanya kana nafe no na yeso wonga jendiko waze kumanya kana nafe ezo wonga jendiko na uolaba elimu egumba ebi yitu zebio tuaniliza ochilaba nchono ya geno sasika ya geno leta familia kusasika neda sebo tajia kusasika hati katiche itu tugeenda omwana omulage bintu obase tole ta papers otuenda giyo omwana yela bide mwela bizi kankubuli di omwana yela bide jemuje wala msome sesa neyo no kutuke yoyo naja atuse atuse yo kuruange katicho gamba kuli mozade ya wele do omwana ina mubba bubi siku mubba hati chumitu ya wabija jabida sebo choga mani mwano kwa ya kuijesi ya kukane jitawa ya mubye taka kati takari jiwa hati gobi mani ya takari jiwa onaba anga sisa seye wata java wani na ye ono gali mkwe kalakasa omutaba ni singadja anasika labide kana kubano omutaba ni wakura cho omutaba ni agenda kula wote agenda kula wote banga ni tumusuri ziza wani mwame sana anga tunindemo mutabanya je kubanga tumusuza buchanga hako mao asuza wanomwezi mulamba ngali wano kati alaba akuze nyo yena vide waje tumuje aina kuita mba tunebajene batu gamba batu manjise njifete tuchimanyi kati wabawo chimanyi luwachi tugamba bao ni muu wabale yu ati yesoti ingeta ina tulete na bantu ina tulete ya zibu kikasa sirovuli omu mama tate takarige na labi kwa tajida mi takarige ya kula mikada yako wa tempo la mbuni inkidizemu aaa ugambe chua kufuruma nga sigwe ya andesi icho wawe limba ati bine bintu tebi kuata ko ati biti anze saze kululu mchala wandi jinzemu kwa katono mwami sega watetu ina angeli chige tusogola kukuata mbintu vino mpola mpola tubeko chitutesa nga mutaba nitandaka kutuka kubanga ndabe nsonge eno gwa ajesi mbiye munyo zisina jesi mbamu bomanye chetagisa tuchimanyi nchimanyi kati wabomanye chetagisa chituba kukola nacho chigwe saagala kubafukira kayinya munga to abula njaga tusolving ensonga egwi chechoka ekitegedde ma siku ina ko bizi era sebo ngwe bazo kuwaso omukazi atukula afana n'obulungi naye naye asoke yegendereze ku byayogera amesagawa katulabe engeri gye tugenda okwasaganya mu ensonga eno tujisalira amagezi naye tukoze tutya kugaji ntu byomwa byamutabani webiri katika kati kyendowooza tugenda genda naawe esimu oshage mchalo gwamanya engeri gy'ogenda omunyonyolamu tumalize zino ensonga ate nga mulagawa naye kati sina budde bukunyonyola nnyo omutabani alina kusooka kujja kutuukirira nze sina budde bukunyonyola alina kusooka kujja kutuukirira nze sina budde bukunyonyola kwezino ensonga tezikwatako za famire za famire kituufu nnyo tolina gy'olaga naawe amagezi mpola mpola mwasoti nga tanaba kugenda wala ati n'omwana alina kusooka kujja n'atuukirira nze gwe ngani nze nga salawo mugana amaka ogenda sali nawo bawo naye so si ku bintu bya mwana ati lawo musali nawo nga sikiriza na naye tajja kukiriza hey. Kituufu ekyo mwami Ssegawa nga alina kunnyonnyodde nti ensonga ezange ezimu zisooka ne ziyitako ew'omukyala omukyala naye alina by'ansalirawokko kati akusalirewo no nebisembayo ati omwana alina kusooka kutuukirira nze najja n'atuukirira nze ng'omwana omwana wamuwulidde yagambye ali mu kkuba jja agitravulinga atuuka waneeno naye era ekimuleeta si kutuukirira ggwe ekimuleeta tata tukimanyi nkimanyigenda ensonga tujja kuzikwasaganya tugenda gendayo tumulage mpola mpola kyekyo siweteota bulungi Jackson otuuse nkomyewo sense okulaba kaita siweteonyewo n'otambuuza kuba wazise n'oleeta wano omusajja oze omunyumiza ebyettaka wamuleese nga agenda kukola ki ono omukyala tamanyi kindi kyetuliko kati Jackson ebintu byonna bimanyi bulungi nnyo naye tata leero lwakubeka leero lwe lunaku lwe twalagaana lwennyini olw'omukaaga katukola ki wano anti era obwedda tulinda ggwe
twabade tulinda gwe nga twagala tugende nkulage ebintu byo naye ensonga ezimu mama asoka nazisalawo naye ezimu ono mama wange oyo mama wo nze mama wange mumanyi obadde ompitaki siya nze mama wange mumanyi tata sebu jamba lingato tugende tufune ebintu byange Tainajara. Tainajara. Jackson, nga tobaziyize mudda amazzi, zaayise mudda amazzi. Nga wasobola ogenda n'olaalasa mu bantu, nga w'obanja ettaka. Kati nno nno, oba teweesootinze, n'otuukirira, ono talina gy'alaga. Mwana wange Jackson, ono nnyoko, ono nnyoko. Zontabyanko mama wange, eno malaya gy'owasa eno. Kati nno nno mba nga sinze nnyoko. N'ebintu by'obanja n'ettaka. Tobanja, tokyabanja kati. Ku bintu ebyange bye nnakula. Tokyalina ky'obanja. Ku bintu ebyange bye nnakula ku ssente ezange. Okutali yadde n'ekikumi ky'ataano. Oba neerabidde, buuza kitaawo akujjukize. Akujjukize bulungi ki kyendi? Ku bintu ebyange, taata tugenda. Jackson ono maama wo. Ndowooza olaba. Mwamisega ndowooza olaba. Balaani. Abantu abakulu bawa ekitiibwa. Ono nnyoko. Nga zitakimbadde. Ku bintu ebya nga takimpadde eyali badde agamba nti katugende omwana omuwa ebintu bye nga kitakimpadde ndowooza tatolaabi wawasa onoono nzeno si maama wange mwamisega ndowooza omulamu omukyala ngejjakozeemu sebanvuma n'okunvu mwamisegawa ensonga z'omwana oyo zinnemye akaseera katuuse kirabika ngenda kunkoba wano ave mu maka gange anti katugende wali onage mumpe ebyange ebipapula byange ensonga tubadde tuzikwata bulungi nga mugamba ebintu byabwe ebiri naye nga tikirabika Entegeragane gani? Sia. Ali kasito bingiza muno no mchalo no ze simu mali. Ati za salao wano mkani. Ah, ni do mwana waita nyina malaya. Za salao mkani. Ndio tana muno yongera. Ngama ti yes eba yes, ngama ti no ebera nyo. Soko sazemo choko banjo no malaya. Kadimao. Uno sonyi wakalo kuita malaya. Kwache manchi kunyisi sisanyi. Mhm. Kale sonyiwa. Ne, ejisingo obukuru. Omwana gwe tuzaala obuzaazi mwamisegawa n'ayita nnyina malaaya n'emugambo tufa nzimbi ennyumba n'essente zonna zonna talina n'ekifaananyi kyeyalaga nti ennyumba ewedde bweti talina kyeyali andaza buli kimu yagenda okikola naye wagenda okikola nga akimanyi kati aha kubanga wali okimanyi kati ki ekirina okukolebwamu kati ono wabadde ositula waakyo muleeta lwaki owatuukiridde ffe twazze naye bulungi Era soka kujja n'ennyumya ne taata we yanneme yalina akandete mukwano gwange ajja nnyabe buzina ensonga. Nga ye agenda kuyamba ngani? Onoolesa wa poliisi? Si wa poliisi, si gabali wa poliisi. Luli wandaga ndi mukwano gwo. Kati waleeta wa poliisi? Saleeta wa poliisi. Naye mukwano gwange. Zina ensonga taata oziraba. Tetuyasaka tuzongere ate ku poliisi nga w'ogambye. Yala tube ng'abantu abakulu. Tugende olunaku lwa mukaaga si olwaleero. Buli omu akuwa ondage ebintu byange ompe n'empapula zange kati nga owa ddongo bye bulungi neebake mbaviire n'ono mukyalawo ekituufu wano Jackson olemeddwawo nange era kituufu nange mbalemeredde era akaseera kakookugobwawo keeka olwaleero tugenda nti olage ebipapula byange nze mbaviire bulungi amasiko kiri atuwa ebintu byaffe nze nzimbe wali eri nfuna omuzimbi omulungi kuba waleka walemererwa tugenda olage ennyumba ngeri gyeyatuukamu Nse nkiveemu. Gwe yalemerera okukwata obulungi kitaawo. Singa wamukwata bulungi n'otamuleetera bantu. Omwana mwamusigawaayita atya nnyina malaaya. Taata. Kati sooka weesootinge weesootinge. Onaayiga engeri gye bakwata bulungi bazadde bo ebintu byojja bifuna. Wekinaagaana totubanja naffe tetukubanja. Ebyani. Waliyo nga ndi mukola ssente ezo. Manje ngeri ndamenyeka nga mu. Ba wange ebyabawange biba byange ebyange bisigala byange kati nno taata kati mugamba akujjukize kiki kati gwoli kota kusigula nze njagala byange tala nze nkubudde twateesa lunaku lwaleero kati kati tugende ompe ebyange nze ngende ate obongo beneewuwo Jackson kituufu ogenda kuva wano ensonga lwaki obadde nakulinze ddala ng'olwaleero ensonga lwaki twayambadde mwamisagawa n'akuyita kaakati Jackson webituuse wano wakulemye Ogena tuvira gala byange. Nali musubizo nali musubizo. Mwana kwa njia kupanga Jackson. Jackson. Mwamisega. Mwamisega. Jackson ke kasera ka se to manje. Gwe.
Ono mchala wano, oloza obusente kwa ya wele zana. Mbu milioni kumi, milioni kumi na tala loza ze zisasulo mchala wano. Uyo na mbufeku, nzinja kalabi yangi. Umaisha nzina mbufeku. Mwami seka umano yu wano mbubi yeo. Hatu yu mbubi na yaba, necho koze chivi. Nse church mani te chivi. Mwami seka wataba anja, obusente kwa ya sindi kanga tala loza ntino kwa kusasulo mchala. Mbufeku zanyira mbusente za mwana. Sete zanyira mbusente. Ataku kubila buhiri. Oyo mwana, omwana nzala muzali mwani sega. Mzee yes, nze no. Gwe mzee. Jackson, nguzala muzazi. Kwa tata nshaka ya kuncha ankalanya. Kedi agenda kucha ankalanya. Kedi agenda kucha ankalanya. Ugani okubala mchita wawo amagezi. Mati ugenda kabala mbani bogendo kubala nje yintu wa mkuwe. Nkeneze kakuwe kwe kasta sigwe mama nzala. Tiwa chama chikuwa. Katino kato njete geranti nze mama kuzala. Gwe tata. Ono mkazi ono muve kwenzi ya kalabi yangi kati mwa wana mwana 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 Taso kane ye soti inga ne familia ye. Zee kankuhulia mama familia tujaji soti. Yotana mimi, oma yengi jina tulamu ni mamba tata, ne mbibi ya ngamba. Ne banga lengu minkiza kuhovela kwenye kuwa kuminkiza le bango. Nimani, zika kalabi yange kati. Tugetu fune ya mitu ya fe, nende wali nzimbe nyumba yange burunji. Ah, mbafile mbutongo. Tata, marili ze chindu chukia. Chindu chikaze wala mwami segawa. Ati chitia. Songa zino mwano na Jackson kazi ingi zamu mchala. Na, akwana te kumchala wangu. Kati wama, kada mwana. Sende ze ya sindi kangalo za zi sasuno mchala. Tato yosongo, tansho jiwa yangatebe na gamba biyara nyo. Ewe na mino ingila mbibiyo tansho kuteka otibela. Mwami segawa, mkusaba, mwano no mkwato mfulu mye mgende. Asokande ke mwampe mwaka seda. Mwami sega fele, tufa kumulamu. Echi atule sedu na kumwale, tugeno mpe pa kumwale. Tata, cheno oza wanani. Bilo mwana mwana tepegena kodachi. Kuza magoga. Kuchikuru chabiyo nina, mwano no kufuna wengkanya. Mwe bintu bicho najo tuchimalize. Uchitegedde bulungi. Obwenka nya jabu fina mwami segawa. Na yatu we mwaka seda. Na ye. Ino kuwa basande bechi. Ono naku twali tulukoze ne kati nsonga zikyuse muko. Ate zitya. Gwa tali wo obabi wa ndugo bitaliyo. Nagambe omuntu. Mpisa zo ze zitaliyo. Omwana dalina mpisa. Ii kumusente zange mpisa ne zigano kula. Agambe to mwana omujeo. Mwuchalo mjeo. Mwuchalo soko mjeo fetu kumeja. Mama soko kusama soko. Ejote chisawoka. Ejote chisawoka watia mbaze njogea ni tata wangikuenda wa sente za. Mama, mbitade kulevi endala jesta tindina. Mama, njaga lovele mkakamu. Kukoma nina kulina yivito ina wako mkaka. Yivitu ya mutaba no. Mshiteke ndekulonji ni. So saa gala. Tuwele wanee nongore takaracha ulagabuwa figu umami. Mshiteke ndekulonji ni. Kati mganda wa tata tugende tufune ebintu byange mwami olagawo mugenda wa ndozo biwulire ebintu Jackson ensonga zange nakugamba ensonga ziyisa ko mukyala nabadde nnete gese okugenda okula ebintu jabandi wotaka ogenda mulaga ttaka lye abadde wano nakula kuba nansindikeri nagambye ono ekyo kyawa badde nabadde wakumula ko ebintu nokukuba nayo mwana oyo tayina mpisa neno kukuba solo kukuba bino ebintu byange byekayalira nawo jakayalira ebyongo nkolere Mutara tambwe omuwulira ndoza mwami sega omwana wagamba jasoba nokukuba nnyina Sifudeyo chonacho rogama njagalachi Tugende mbunji ompe mtu yange Ebintu bie mwami sega ngenda kubimulaga Ebintu webidi Tugenda tikati Mwami wawo genda bimulaga tugenda aba Sifudeyo wago nao jila kasato kwa jayo fujolio Fujo chile ngendo kola wu Gwama nisi tugende Tugenda aba Zimbabili Ebintu njabu bimulaga nga tugenda babiri no mchalo. Mchala simule kama mabeka. Ate sida na wano kuwaka tinzenange neche hae. Mungene muda kebi yange. Mbavili. Kole unje minumu janga sida mabeka. Nenge chenfako chilichimu. Takari yange. Taguwani kubiyana. Uze nizalatia kakasaka temwabi tuunda. Nuno mchala wakala chavu hati.
ndi wakalachera obo nabo nabo genzo jakubo tuyambe chinene nyo jakubo tuyambe chinene mwami sada omotaba omwanoro Jackson sada ze ya sindikanga ezo sada ntono nyo milioni 15 milioni 10 sada ntono nyo sobolo zikwata nenzi mudisa simpe simpe nzenzi ko esebira zimuwe chindu achivenzi sada sobolo nozikwata nenzi mudisa na yava mu makagano kada mukulinyano chigereche kutucha ankalanya nze ne mucha wangu tugende nno da game mtu byango game tugenda babi tugende zo da game mtu byange echindu nze chivemu no bueno tuke no ko ira efu jolio nze kubuli deko ogenda akola wo wojja chira ogenda akola bana tu, tusambye sambye ko tugende bepo jwata ke tugenda genda tugende da game mtu byange naize kugande sebu tugenda babi ndepa kula mifunirawo tugenda genda twetegeke tugende yakumya tutambude tutambuda masite tutuka je tulaga tunatera okutuka ya muzeyi nawe tunaleta sende za mafuta wakatutambuza tutambuza kateno tuliwa tunatera okutuka tunatera okutuka etakalidikwa nkoyo tambula nene mwana goyogera nyo nomkazo banda mukuna mumbera chi era gwegwa complaininga byesa babivyo utata njaza ya kisona ono nayo kibale okisibye ko okisibye ko tata ntaba nkoma abantu bafirwe bintu byabukadde nabukadde zili sente zange zili toma sente wezimenya gomegiriza amukatono mwana gwe tugenda kutuka tunatuka tugenda kulaba hu zitata nkuyo kutambula njaza tuke wale ili wenyino ndage byange katika kati mzee watu gambe tugenda tambula kilometers werabiti tutu usakasera kekano tutu use mugumikirize mukatono kati omuchala agenda tugumikiriza ko mu motoka siwe chidi njibana ane ngambe mureke ne omuchala simuleka mabega tugenda naye kubana nakugambe Jackson omuchala ebintu ebimu abinsalirawo ono ma ono omuchala ono tugenda enkula getta kali tugenda enkula getta kali ne nyumba yesente zoze wasindikanga wena jizimba ate tutu kanse nkoyo kubera ate mwana gwo wona akiremera ko kine kintu ojja ku nsika ngo ofunye obuzibu ani gote satisa no kusenteze Jackson ezange senteze ngo tisetise Jackson nakugeto chat yabantu bakulu buli kimwe kikola kululu nitata kankubuli ewali sente ekitibwa tonnyimiza nzaba nyenge jemenye kamuno kunonya sente zange nze nkuwesti mamuka tono gominkiriza amuko katono naguma mpakadi tetutuka tuli mu moto kanze mpuli moto kendami otusizao tetupite gaje otutashima wabuze nga tomanyiwo chichi manyiwo je tulaga manyiyo ne gominkiriza amuko katono bamukakkamu muntu agominkiriza nako wananye mpuli abikoye obikoye anti obuzibu nawe toyina mpisa toyina njogera ya mbantu tojina obono mukazi na iya bachi zengwe wayo jakufuna mu buzibu ndozo biulira omwana ndozo muulira wadamu bazadde tewali tata nagami no omwana yayono ne kobaja abadde yonga yayono ne kamono ne simanyi na kumanya tata guno nya busonga songo obwo naye yali busonga songa bwanonya tali busonga songa bwanonya mu mpe byange ze sifudde naye tugende oba tunatuka ebintu byogenda bidaba njakala byankati onda atene mpapulo zena azotata byo nambi yine ebintu jabira naye muzeyi twatandise okutravelinga budde bubuli eri bwa kumacha sawa mukaga ziri sawa 10 ne tuli mukutamba tutuse tutuse oya kugamba nyumba eri mbitundu byawa ate yali angambye ko manyi nayo ne jana tutere nzama nyo kwa sili kwa tangana wano we tutuse mwanza byo kubatwala era ati nzaba tutte mugumingirize mukatoni anti kati otutwala naye chamazima ngokanya woza weta lega lega sikitegera Jackson kumenkiriza muko katono muze yogera amazima naye tata yogera amazima ebintu webiri batebiriwo ebintu webiri ogenda kubiraba anti kali ogenda kuliraba kati ogenda tutwala ewanto wasembera ddala nti we wali ebintu wanotere tugenda we nkomerede tata nze koyo kula mtulinga abalambulo yonawe bigwerawo nsilambula potenti ngenda kula njagala byange we bigwerawo ogenda okulabira nyumba yo kulabe takaliyo we nakugulira katugende naye nze njagala lire bintu byange oba chichi gwamanyi nze njagala byange ogenda kubidaba katika kati womwali mama manyi ebintu ebyo bibi manyi yo bulungi enyumba jeri enyumba jeri
Ukirizgane tata. Mwamulinde tutukewo. Ukirizgane. Ono yamanya yacha ngaze simanyi. Ati go walito liwo. Ati ngaze nanyine. Nino kumanya bya bawo wange kuba binkwatako. Bya bawo babya. Nze wembasa zewo, mbasa zewo, era mbasi sazewo, era mbasi jasalawo. Kubyange. Wona kwato bulungi. Ne ba ne kitawo no mukwato bulungi. Ebintu bya bifuna. Tugende. Nenze sifu de. Kati Jackson. Singe mtu mtata ubi ya kugamba gamba. Tu zulanti kugamba ya bikura nenga tibi ya tukidida. Onagena neche chiriwo. Nze wa yoba kubili kumusinji. Mbangi ndana choka standa ganti wewa ni watufu we njini njini. Sifu de yo. Kati kuwafina kucho kwesi katata unga teba mawe ya liyo. Obu zi wantu wa tata unu. Yana ganti yari hadi waki. Ngatenge jari mwobu zimbi zimbi. Ngatenge kalachi wede. Ngamba katikati kurechi, kampeleze rumu mzei wange, sente zino, azimbe rumu, ntukene nyinyumbe wede. Kuba mama wendamu wa sente, ataja kubona wana nununya haba zimbi, haba nakulachi, haba nazima. Na yungu ngeri jana jani omu zimbi, ajachima la rumu. Azimbe nyumba, ntukenga nyingira mu nyumba yange burungi. Okay. Kati yao, yesu kalachi ndamwesi gane muwa sente zange. Kati mwame sega, mguminkiriza, tutuke, mutaba ni mulage. Ekitundu kye. Katugenda kuddamu twetoloza. Aha. Era n'ekitundu tukituuseeko. Nzitata nkubuli ojja kunfunamu obuzibu ettatuuka waliwo nnyini. Tata soko. Ekitundu tukituuseeko. Tata womotisa tisa ati nakyo kibeera kirala. Kati maama ndowooza ogenda sigalira kukuwa nini. Omukyala tugenda genda naye. Omukazi ono akyankalanya nnyo. Teri kukyankalanya kuliwo tugenda babiri. Tujagenda babiri n'omukyala. Fina tujagenda omukyala. Fina daleli obetubanga. Alimanyi ensonge najimanyi ko yonna. Engeri ebintu gye bizze bikolebwamu ensonge yonna ajimanyi. Kitufu asobola okubanga ajimanyi. Naye mu kiseera kino eno, kati tuli basajja. Omwana ono yali akusindikira sente yagamba nti zizo sente zibasindikidde ne maama wange omuto. Aha, zinazikusindikira gwe kuzi. Wano wali tofayage nasigala ngalisi. Andi mwami sega wakaseera kira yali amanyi nzenzeka. Kubanga una agenzo okujjanga mwanju de bwanjuzi. Teyamuleka utamumanyi. Kitofu simumanyi kuyacho bwa simutegeya namutegeera. Era tojja kumutegeera. Naye kati chechi mu leta mu bitu byange ebyange ebitali bya bibye namutaka. Nilange chance obedde lwachi mu no muchara ine dobozi lya bagulu nnyo kuzina ensonga. Ensonga zino tewali kyenkola nga neemaliriddi ebintu byange mbiteesa n'omukyala. Naye si ebyo byonna. Naye byange. Kati ate wakugamba nti tebiriyo ogenda kukola ki? Nga tebiriyo lwaki ebibeerayo. Wakugamba nti tebiriyo ogenda kukolawo ki? Nga tebiriyo lwaki ebibeerayo. Anti nkubuuzizza ogenda kukolawo ki? Nga kugambye nti tebiriyo. Anti kati labayo. Zino ensonga zange na taata wange gwe tobiriimu. Naye Jackson yigo kutya abantu abakulu. Njenjo kukola mutata wange wabanga tabirina gutobirimu. Nze nno okusiba sente nti mwe. Yigo kuwa abantu abakulu ekitiibwa Jackson. Tata nawa mpe ekitiibwa abantu abakulu. Kirabika yo jobadde yononekedde wo. Abantu abakulu nange webate tebampa. Obadde ne bigulupu ndowooza kirabika eyo yononekedde wo bononekezi. Tata nguya kyakala. Tukende mbalage. Itakali uwe lili. Kutuka kutangula ndiba nanonyo kutetula. Mwagala taka kuli nyumba. Nse njaka, itaka nareka angu, nse njaka la kulaba nyumba yangu. Wacho. Ngenda jukula genyumba yona yu. Ndi ya zimbi bu. Njaka nyumba yangu. Kwa itaka nareka angu guze, ndi manji burunji. Na ino njina njina jontambuza. Sima nyiyo. Shoka haba kule kuwa ni wakuni wateka mbu panya. Katu gende, ugenda kulaba yu. Ibintu pia chuka. Banga dene liyoma zenga toliwa. Kale kastongu miza sifu deo na yu. Tugende. Kerusu wa kusasa murugendo kwa fika tuwa utandi seko. Kwa tuina chetugu wako tuwa gala bintu yafi. Hali, hali. Kati ndoza tugende wali taka tulabi. Tugende. Kubidabye. Andi tuba tudamu kuna ku Rocksat. Rocksat. Tulabe uwa jebya gwera. Nsonga. Sema songa. Nsonga. Zaba mkuba cheyo. Batana nono beka za sendi tali yu muno jato bedi. Kwenula ganti ujagalija kuwelele. Kale, zero msambu zile mche namo kakaka mnana tano mubili. Namba ili wansa kuskreen. Kusala mubili. Kusala lubuto. Kuja njabalusa. Zisi gamulishi. Tugena batu kwa nanuna kurokusa tu. Mwena mbagala nyo. Mbagali ya dala. Abe kumira ko. Tusaba Allah about dizi wo.
ya wongere bala kamere mu jamwe jonna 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 kale kansubedi mufunye mu ekyokuyiga era mufunye mu dale ekyokuyiga tumuvayo.